okuddukanya ssettendekero y'obwannanyini si kyangu nga tolina baguwa nsimbi era njagala okusaba gavumenti kubanga omulimu gw'okusomesa abantu b'ensi okubaamu omugaso eri ensi eyo omulimu gwa gavumenti kale bw'ofuna akwatirako naawe olina okukola ki okumuyamba nga bajaguza emyaka 25 mbaleetedde amawulire ag'essanyu ab'enkumba yunivasite nti Ssaabasajja Kabaka yasiimye amatikkira ge ag'emyaka 26 agajagulize mu Nkumba yunivasite kale njagala okubasaba bakwatagane n'obwakabaka teeka omukolo amatendo omukolo ogusaanidde kubanga ligenda kuba ttaffaali ddene nnyo mu bulamu bwa ssettendekero eno. Okay, gavumenti kyetuyambyeko yatuyambako ko okuzimba library naye gavumenti bweba eyamba okuzimba ebizimbe ekuwa ssente za mulundi gumu bibiri sigamba nti bisaba bakuwa naye nga obuvunaanyizibwa bwaffe nga private institution okunoonya ssente eziyinza okuyimirizawo yunivasite era n'okuzikulaakulanya naye nga kyalibadde kirungi ekya kyetwalyagadde gavumenti neba tetubadde ssente ziryawo naye netujjako emisolo kubanga buli wetuba tugamba nti twagala kuzimba nga library ng'eyo tulina okuwa emisolo ekigenda mu kizimbe ky'obusaawo.